abalamuzi baffe abalungi bugambo butono nnyo okusooka kwa bino njagala kwebaza amanya nze Steven Dunstan Busuulwa Saalongo anze akulira entambuza y'emirimu ku BBS Terefine nga bw'agambye Chief Operations Officer njagala kwebaza betutambudde nalwo olugendo luno okuva lwe twalonchi nga ku Pearl of Africa Hotel mu mwezi ogwa Apple okutuuka kaakano nga mpaka zine zaakamalirizo abalabi baffe abalungi kye mukoze kya ttendo nnyo twaweza emyaka etaano nga BBS Terefine omwaka guno mu mwezi ogwa Apple Ssaabasajja Kabaka n'atulagira nti mugende musanyusa abantu baffe oba abantu bange nga munoonya abalina talanta era kino tukikoze ne bannaffe okwetooloola bitundu byonna mu ggwanga Uganda njala kwebaza radio zetutambudde nazo tutambudde ne NBS radio eri Jinja tutambudde ne KVR Esoroti tutambudde ne Delta radio eri Soroti Sentinel FM eri Masaka King FM eri Guru ne tutambula ne CBS FM 88.8 ne CBS FM 89.2 sijja kulekayo bannaffe aba God TV thank you so much njja kwebaza aba omo twatambulako n'abakaseera ako njagala kwebaza aba Harris International abasogole ekyokunywa ekya Sky View amusinga bamanya tubaita bari hamba bari ham company Harris International Sky View Crystal Mineral Water ona nebirala mwebale nnyo ba Harris International big up Kunta Production mwebale nnyo olwo mutindo gwe tolesezza era gwe mwoleseza mu bise kino season y'okubiri ladies and gentlemen muzikirize nkwasa aba Aimec Brass Band nsimbi zaabwe zino zebawangudde mu yolese kino ne season y'okubiri olwa BBS Terefine tweyanzisa nnyo tweyanzege Aimec Brass Band akakadde kalamba kati munavaawo bannaffe ba Aimec Brass Band nsaba bannaffe aba Harris International Baba to down ne bagamba abakulu abo bakoze bulungi nnyo okukommonta bakommonse bulungi balina kye baagala okubagambayo nga temunneeyongerayo aba Aimec mwebale nnyo congratulations twagala okubongera ku ssente ku zino ze mufunye mubere ba number 3 abatuufu kubanga number 4 ne number 5 nabo bafunye 1 million so tugenda kwongerako emitwalo 5 mufune 1.5 Congratulations.